Olunakula gulo minisita avunaanyizibwa ku masannyalaze n'obugagga obw'ensibo Ruth Nankabirwa yategeeza eggwanga ng'ebbibiro lya Isimba bwe lyali ligaddwa olw'amazzi okuyingira mu bisenge ekyaviirako Uganda okulowooza ku ky'okugula amasannyalaze okuva ku muliraano Kenya. Ekikolwa ekyo eky'okuswitchinga off oba eky'okugyawo ojja okugyako switch kubanga amazzi n'amasannyalaze tebikolagana. Amazzi gayingira ne gazimba paka ku mita 10.36. Generators zaffe kyetwanise turbines ziri ku mita 10.37. Wali wabulayo mita emu plant yonna okufa. Kino kye kitanudde minisita w'ebyemirimu n'entambula General Katumba Wamala okugumbula Bayinginiya abeesulirayo ogwannaggamba nga bakola emirimu bagamba nti beebaviiriddeko Ggwanga okufiirwa ensimbi empitirivu. Baleme kutunula butunuzi kuwulira nti kyabaddewo naye emitwe mingi mubawulidde ba doctor, engineer. Siba doctor ba maso, ba doctor mu engineering. Kakati tuina abantu bangi abalina amagezi mu area eyo. Tusobola nabo okubaleeta on board netu ng'eggwanga netutunula netulaba ki ekyabaddewo. Gino Katumba abadde atongoza olukiiko olufuzi olujja olutwala abayinginiya bonna mu ggwanga ng'omukolo gubadde ku kisebe kya Minisita w'emirimu n'entambula mu ggwanga wano mu Kampala. Agambye nti buli lwagenda mu Paalamenti ababaka mubuuza lwaki enguudo zaffe teziwangaala so ng'eggwanga lirina abakugu. Kubanga buli lwagenda mu Paalamenti bambuuza lwaki enguudo zaffe teziwangaala ng'ate abagezi tubalina kyembadde mba challenge nga bana amagezi tubalina lwaki kati enguudo zaffe teziwangaala nnyo ng'ate bali abaazikola okusooka tebali na technology gwe tukola ki gwe tulina. Bw'atyo ku nsonga y'ebbibiro lya Isimba asiibye Bayinginiya abaffe abakugu okulaba nga batandika okwenyigira mu mirimu gino obutajirikira bazungu okutaasa eggwanga kino kirema okuddamu okubaawo. Ayogedde ku kimu ku bizimbe byazuuliddwa mu kibuga Kampala nga kirimu enjatika kya gavumenti kyewuunyisa naye nga bakola buli ekisoboka okulaba nga batereeza embeera eno mu bwangu. Naye kati ebyo byonna era ne ngamba bayinginiya be tulina mu nsi mu Uganda abasomye nnyo lwaki tufuna ebizibu ng'ebyo. Ekizimbe ekyo bwe kyagenda okutuuka problemu okubeera ku fulo y'16 okuva eno wansi bwe baali bazimba baalina baprofessionals abaali bakitunuulira. Ku nsonga za Uganda Airlines n'akulira ekitongole kino Jennifer Wamutulaki n'akakiuka Paalamenti akanoonyeza ku bitongole bya gavumenti kosase asabye ensonga eno ekwatibwe n'obwegendereza nti kuba ebigenda mu maaso naddala ku mikutu gy'amawulire biswaza eggwanga. Ekintu kitono ne tukizimbya ne tukigezza kakati bw'olaba ku social media ekiri ku social media egambo ga nti ensi egenda kuggwaawo ku lwa Uganda Airlines. Naye newankubadde oba omuntu alina kizibu tuleme kukikuliriza nnyo kubanga si yokusifeka abalina ebizibu ensi yonna erina ebizibu. Kyokka Gino Katumba agamba nti kituufu waliwo ebitagenda bulungi mu kitongole kino naye nga tebasaanye kubissa nnyo mu mawulire era baleme kutunuulira muntu ali mu kifo ekyo wabula balowooze ku nnyaffe Uganda. Ekinaavaamu tunagenda okulaba n'ebyokwerinda byaffe nga nabyo tubiteeka ku mpewo kubanga mwagala transparency mulimu ebintu ebimu byewesigaliza. Tumsime Christopher. Oluvannyuma atongoza olukiiko olufuzi olw'abayinginiya bonna mu ggwanga n'abasaba okubeera abakozi. Olukiiko luno luliko abantu 8 nga bamulundi gwa 19 nga ssentebe wa Yinginiya Dr. Isaac Mutenyo ayogedde okusoomoozebwa ku bayina. Kizibu kye tulaba nti tukyakirina wano e Uganda mu mirimu gy'aba engineers. Ba engineers abatendeke abali certified bakyali batono nnyo. Era ky'olaba nti kati abantu bangi nnyo bagenda ne beeyita nti beba engineer bakola emirimu naye ate nga tebalina bukugu obwo. Prokopio Sirumo yakusakidde gwene ku Bukedde TV.